Amasomo te bannayuganda abali ku the updates online page mwe bali kubeera ko mwe bali kubeera nga mugoberera ensonga Mr. Update ne mulaba nyingiddewo mangu gano ku makya waliwo ekiri waliwo ekiri agent waliwo ekiri agent sharing ayita munno ke sitera kera bwe nti naye olaba Mr. Update akedde manya waliwo ekiri agent waliwo ekiri agent gwata sharing ako ku live video eno sharinga because unako lwalero twagala abasibe baffe bonna tufulume nabo unako lwalero njagala abasibe bonna abakwatibwa ekikumi asatu mu ababiri leero tuvaayo nabo e Masaka bate twagala wuki lemesa kyonna basibe baffe kubeera nga tuva nabo e Masaka mujjukira unako lwajjo ekyabalemesezza n'okubeera nga babazizzaayo ye nteekateeka eyakoleddwa nti twasasudde leeti kyekisookera ddala ekirala twagenza otuuka ku kkooti ng'omulamuzi annyuka nga kiro kati ne batugaba bagenda batuwa leero essaawa ssatu n'olwekyo ekiriwo kyenjagala okubategeeza ate nawo kitegeeza omulala n'omulala akitegeeza omulala kyenjagala okubeera nga mbategeeza ekisooka njagala kuyisa mbufunze kubanga nasuze Masaka era siri wala nnyo na kkooti then updates zigenda okuddako zigenda kubeera za kkooti ekisooka buli muntu eyeeyimiriridde omuntu nkwegayiridde dduka misinde ojje e Masaka kati ku kkooti buli muntu eyeeyimiriridde omuntu dduka misinde ojje ku kkooti because baagala musayiningire bannaffe twetaaga musayiningire bannammwe be mweyimiriridde abantu amu amaze okweyimirira abantu ate ne mulinnye emmotoka ne muddayo e Kampala bambi nkwegayiridde oba osobola kutuuka otya mwanguwe buli muntu eyeeyimiriridde omuntu yanguwa okomewo mangu immediately kyovala mbage mushiyalingira ivu vidiyo eno mujje musayiningire be mweyimiriridde because bw'otumala okusasula mu banka omulamuzi n'akola release leta oba release warrant then surety alina w'asayininga then omuntu ne bamuta gwe yeeyimiriridde bw'oba tolina w'osayininze omuntu tebamuta n'olwekyo tubeegayiridde mu abazeeyo e Kampala bambi mukomeewo mujje mulinnye kati bw'oba tolina transport ngamba Mr. Update sira transport ngenda mukusindikira ojje olabenga osobola okweyimirira bannaffe bano abeeyimiriridde olunaku olwajjo be mweyimiriridde naye temwabasayiningidde obo kitegedde kyembasaba abali ku the updates online page mbegayiridde mudduke misinde mukomewo e Masaka gwe buli amanyi nti olina gweweyimiriridde nkwegayiridde bambi yanguwa ekyokubiri tukyalinawo abaana abalala be twasasulidde jjo abeetaagwa okubeera nga beeyimirirwa olunaku olwaleero kubanga jjo ssente zaasondeddwa zadde miliyoni 16 2022 ze ssente ezaasondeddwa nga tubuzaako emiliyoni zaabadde 4 okuweza miliyoni 2 bonna abaana bonna beeyimirirwe so ba Edi Mutwe balina kuteebwa leero Nubian Lee naye alina kuteebwa leero tewali kuwannaanya bonna abaana baffe leero bonna bagenda kufuluma naye mbeegayiridde buli eyeeyimiriridde omuntu komawo osayiningire gwe weeyimiridde tulabe nga abaana baffe bafuluma because lisiiti ezisinga obungi twasuze nazo abatono ennyo be tutaafunidde ssente zaabwe basasulira be batono nabo tugenda kubasasulira kyova olaba ali kuno ku the updates online page tubuzaako miliyoni 4 okuweza miliyoni 20 gyo twasonze 16 tubeebaza mwasonze miliyoni 16 ezo ssente nyingi nnyo abasajja twabaliridde abaana bonna nga kimalawo miliyoni 20 naye miliyoni 16 gyo mwasobodde okuzisonda era abasinga obungi baasasuliddwa n'olwekyo buli alina gweyimiriridde yanguwa naawe ali mu kibuga Masaka nga tolina gweyimiriridde tukyalinawo abaana abeetaaga okweyimirirwa naawe tusaleko ku kkooti kino tugenda kikola kati ku makya Mr. Update olwedde nze nasuze wano kumpi ne kkooti nga twetaaga omulimu guno tugumalirize kyovala emirimu nagiwummuzza gyonna kati ndi ku baganda bange paka nga bafulumye kino mwakinkwasa ne mugamba Mr. Update gwe minisita wa disaster preparedness n'olwekyo ensonga zino tuzikwasiza era okubeerawo kwange olunaku olwajjo kwakoze omulimu gw'amaanyi nti abasinga olwaliro ku makya bagenda kubeera nga bagenda bugenzi because twasuze payments zonna zonna nga ziwedde okujjako abatono ennyo miliyoni 4 ezibulako n'abaana bano abalala nabo bafulume tumanye nti e Masaka tetukyalinayo musibe yenna y'ensonga lwaki kino twagala kimaliriza leero ate ku makya bayisaawa ssatu kubanga omulamuzi
sawa satu agenda kuba amaze okutuuka. Nolwekyo gwe aina national ID ne ROC leta nga byemasaka tukwegayiridde jangu tuyambe ku timu endala eyetaaga okubeera nga yeeyimirirwa. Kuba n'abaana betusogendo sonera miliyoni nnya abeetaaga okubeera nga beeyimirirwa nabo mujje mubeeyimirire kubanga ssente tumanyi nazo tugenda zinoonya tujja zifuna nga batwafunye miliyoni 16 olunaku olwajjo miliyoni 4 tezisobola tubula eri namba kangi bateerewo mu ngeri emu oba mu ngeri endala tumanye nti ffe tulinda basibe baffe miliyoni 4 miliyoni 4 ze zibulako. Miliyoni nya zezebulako na yinga sofa ya desente zebulako chensinga kati okweta agechi nkezeza kuncha kukuno kwe kugamba mwenaba ze Kampala nga temwe imiriridde abantu nti mukomee wo mulinye mujje ekirungi abantu bona kati badda kugundi ku live bobo inaguwe imiriridde yanguwa enamba zizo nzibateredeko nezino nazo tuzisonde tumanye nti e Masaka tetuli sigazayo musibe yenna. Abasajja basazeewo tukola mu sente, abasajja basazeewo kufuuka babbi gye tuli bagala NUP babenga batukaliza nefe twagala basibe baffe sigala mukomera buli musibe ina tumwetaaga bweru. Nolwekyo kye kyansuzize Masaka okulaba kino Mr. Update nga kimaliriza ekirungi abalonzi banga beka wempe bange Mr. Update soko je ya basibe fe byokunonyeza akalubi tulekere era banaka wempe mbebaza okubeeranga mwe ekyakalukange mwakikwasaganyiza ne mungamba nti Mr. Update fe gendo jeyo abasibe. Nolwekyo abasibe bonna 13 wezuwera sawa 5 bonna mbagala bweru tewaki ali kikugira kyonna because betwasasuliddeko jobi ibanji. Shibula yu justi, abasibe bana ababula yu, abe miliyoni nya batono nyo. Kitegeza wale watu wafunye 16, ate miliyoni nya zisobolo tubula. Gwa sobolo tu sindikira, ngotuwa sentezo, chija kutu ya ambanyo, eranga butu wakoze jyotu ine chitabu wanone penny for accountability. Buli muntu ina chija sonze, kuja unga toyaka diri nyale tulisome, tukenda soma ama nyago, because chetu singo kwetaga, kwe kumanya buli umu chija sonze, jiba ita accountability. Tuja soma keri nyali mulimu, umanye ntisenezo ze wasonze, zaatuse, na yenga jo, uo kama watu wade miliyoni 16. Bana isinza butabeba za mwebali nyo mwebali redala. Mwebali nyo mwebali redala. Temuchita cha kusaga. Nti esente zisingo obunji zoze mwasonze. Tuwebaza president wa for Uganda dako. Yeye ka yalese miliyoni 5 kubasire. Yeye ka yatuwade miliyoni 5 cash. Naga Mr. Update miliyoni 5 zizo zigateko. Echo gade mauli de marungi nyo. Loecho presidenti tukwebaza. Na watu kwati zako miliyoni 5 presidenti yeka. Mumbela jali munga takola. Taina ya dechi 10 nene bambi. Na banga yetu wade miliyoni 5. Edi mutwe yali kutimu egendo kufuruma. Muganda wange Nubian Idi yali kutimu egendo kufuruma. Sky Soldier yali kutimu egendo kufuruma. Mapu Media yali kutimu egendo kufuruma. Msubu Gamwamadi yali kutimu egenda okufuruma. Nolwekyo embe I want to send but to somalinya eri okay tewa no problem no problem eri nya singenda disoma bambi amutusonyiwa oluse kisomya amanya tewa twagala bawa accountability ne abo batwagala linya tulisome era tujja keepinga secret ngeri nya tetulisomye chemuine cho kumanya ate nze Mr. Update enkola yangi olibo asindika enkola je tubadde konga batusomeri nyo rusi nga njidiritinga mu njidiritanga mu gomanya ti Mr. Update oba sefu jali chobo manya because mumu tuyimiride mumu tuyamba. Nolwekyo abana bonna mbagala bweru. Edi mutwe lera furuma. Nubian Idi lera furuma. Dani Magiki lera furuma. Sawa satu zenyini. Kwa tukula yuka tedachika. Antono nyo chovora banjaga denkere mba kole muka live kano. Live wedako ngena kuberanga sinze nkola. Ngenda kuberanga sinze nkola live. Olwe nsonga. Ngenda kuberanga andi mu process yo kusasula mu banka no funa lisiti. Lisiti za mwezo na tugenda zipo sitinga ezabana mu buzirabe bulungi nyo ne sente ezisasulwa mu zirabe nganaye wenyini usobola kukola ki okwegatira. Okwegatira. Nolwekyo yembera eriwo. Mapu Media na yagenda kufuruma. Kampala Rukumani na yagenda kufuruma. Dani Magiki agenda kufuruma. Actually wemba abamutu abasasulide na jyo. Mapu, Dani Magiki, Edi Mutwe. Abo yatu abasasulide jyo. Ayagalu tuweleza namba hiyo na jitade wao. Gege angami au kanai send Mr. Update. Namba hiyo njikuterede wao weli. Waluwa tuweleza yyo. Mutuwa rugumu. Thank you so much.
Bulega erinnya eryokubiri sijja ddisoma nga tebaagala soma mannya gaabwe gaakubiri. Bulega weebale, waliwo atuweerezaayo Aisha. Aisha atuweerezaayo emitwalo esatu. Erinnya eryokubiri sijja ddisoma Aisha, weebale nnyo weebalire ddala. Twetaaga miliyoni nnya okutoopinga apo okuweza miliyoni amakumi abiri. Jjo mujjukire twasonze miliyoni kumi na mukaaga. Ekyo nno banne temukiyita kya kusaaga miliyoni kumi na mukaaga okubanga zaasondeddwa lunaku lumu. Temukiyita kya kusaaga. So abali ku ttiimu awo kanayi send money am in South Africa Rustenburg. Rustenburg naliyo osobola okukozesa enkola ya mobile money because South Africa enkola ya mobile money bagirina. Sekidde nange nasomako erinnya limu otuwadde enkumi bbiri. Okusobola okulaba nga ennamba eyewera. Naye kye tusaba ali mu Masaka jangu ne Ero Sireta ne National ID Original. Eno ttiimu gyeteeyimiriridwa gye tuli mu kusondera ssente naye tugyeyimirire. Gwe eyeeyimiriridde bane mu nnyabe kushiyalingira evidiyo eno. Bannaffe abamu beeyimiriridde ne baale ssente basayininze ne baddayo e Kampala. Bambi baye tebategedde abamu olukubadde wakavuvungano ku kkooti akamaanyi ennyo nga process tennaggwa ate nga abaana basasuliddwa ssente. Then akavuvungano ako akamaanyi ennyo kaletedde abantu baffe abamu okudda e Kampala ne bagenda nga tebannasayiningira bantu. Gwe ayina gwe weeyimiriridde bambi jangu ku kkooti osayiningire munno abe ng'asobola okubeera ng'afuluma. Waliwo ambuuza ate emmotoka eziri e Kalangala katusooke omuntu physical person then gundi eki bwe tusooka ntujjayo omuntu ye yennyini emmotoka zijja kuvaayo. Obulamu bwe businga ekidduka. Ekidduka kijja kuvaayo katusooke tujjeyo omuntu ebidduka tujja bijjayo mpolampola. Eyo process eyo kujjayo ebidduka nayo nja kubanji bategeeza. But pa now twetaaga tusooke tujjeyo abantu before 14th twetaaga tusooke tujjeyo abantu before 14th. Nolwekyo yembeera kati eriwo abali ku the Apple's online page. David Neri webale nnyo. David Neri atuwadde emitwalo musanvu. Thank you so much David Neri. David Neri atuwadde emitwalo musanvu. Waliwo nga emisa update bali bebali mandinza until 19th. Nedda abo bewawulidde kye twakoze production warranty. Ba Edimuto twabasasulidde abo bodda. Baino kuvaayo twabasasulidde dda ya tugenda gamba w'ekitiibwa omulamuzi tirisiti za fezizino tujja bano nayo eri gye bali ku polizoni babenga bafuluma nabo tubenga bafuluma before 19th eyo gye mwalabyawo. Lwaki embeera yazze bw'etyo? Kubanga ekyalese embeera bw'etyo nti jjo tetwasobodde kola payment mu time. Nolwekyo yembeera eriwo abali ku the updates online page. Tuina okubeera nga tukwasaganya enteekateeka yonna mu ngeri emu oba mu ngeri endala. Nolwekyo kye njagala okubeera nga mbategeeza kyekyo eyeeyimiriridde yenna nkwegayiridde jangu kati ku kkooti e Masaka. Bw'oba oyina mukwano gwo eyeeyimiriridde muyite ajje ku kkooti e Masaka. Abantu baffe babenga basobola okubeera nga babasayiningira bafulume. Mbegayiridde mweyimiriridde abantu ate ne mugenda. Bambi abamu temwategedde y'ensonga lwaki mwagenze. Nolwekyo gwe yagenze ddamu okomewo osayininge. Bw'oba tolina transport tegeeza Mr. Update mu bwangu. Transport njja mukusindikira naye ng'okomyewo osayiningire omuntu gwe weeyimiriridde. Kye mbasaba abantu waffe abali ku the updates online page. Oba okitegedde? Kye mbasaba abali ku the updates online page. Ani ono waliwo na kye mbasaba abali ku the updates online page. Bw'oba oyina omuntu gwe weeyimiriridde bambi dduka misinde ojje wano ku kkooti e Masaka. Mr. Update wendi enamba ereeta mannya Segirinya Muhammad. Ereeta mannya waliwambuze ereeta mannya ki Segirinya Muhammad. Nolwekyo gwe ayina omuntu gwe weeyimiriridde yangu wano ku kkooti e Masaka. Omuntu oyo tubenga tusobola okukola ki? Tubenga tusobola okubeera nga tumusayiningira afulume. Kubanga bw'omala okweyimirira omuntu ate baba bayina okubeera nga omusayiningira abe ng'asobola okubeera ng'afuluma. Nolwekyo kati kye kizibu kye tukyafunyeemu abamu beeyimiriridde ate ne baddayo e Kampala. Bambi abazzeeyo e Kampala mukomeewo.
bambi abazeyo e Kampala mukomeewo morning nze njagala kuwa ye tano for you in Saudi naye baziteke ku namba ki enamba ziza onazipininzeewo tina tini namba zizo nazipininzeewo kanziremu wano njikuwe so yembere eriwo abali ku the updates online page twasasuliddeko jo abantu ba milioni 16 twasasuliddeko jya abantu ba milioni 16 jo bibasasuliddwako nga tubulayo just milioni 4 zezasuze nga zezibulayo nemwe mukimanye mukimanye nti omulimu jo gwe twakoze gwabadde gw'amaanyi nnyo omanyi okukunganya milioni 16 tokiyita kyakusaaga 16M tokiyita kyakusaaga kyokola Mr. Apodity bwe ntandika ekitumalako kiggusa nabadde sinza kudda Kampala ate abasibe ngamba lese mabega sisobola njagala bwe babata mbapangisize bus tubateke mu bus tubavuge paka Kamwokya then principal wa fabalabeko ate then twetekere tekere embeera eya nga 14 nga tululabanga president waffe afuka president w'eggwanga Uganda where's Danny Magiki ne Nubian Lee bonna be bamufu timu egenda okufuluma kugaya abo basuze basasuliddwa sente zikuze mwasonze abo basuze basasuliddwa timu etasasuliddwa yabana batono nyunda zabana ababulako abatasasuliddwa abamalawo miliyoni ennya ndoza bali baana nga 10 ndoza 2 mu 5 naye ennamba esinga obunene ku baana 13 mu 2 basasuliddwa olunaku olwajjo ekyo kye muyina okumanya mmwe abali ku the updates online page n'olwekyo kyembasaba nga bwe tugenda maaso n'okola fundraising ya miliyoni ez'ennya ezibulako naye era kyensaba kiri kimu kwe kubeera nga mmwe abeeyimiriridde abantu mujje mubasayiningire buli eyeeyimiriridde omuntu jangu omusayiningire banange mushiyalingira hivu video eno njagala buli muntu eyeeyimiriridde omuntu ajja amusayiningire ne bobo oyina mukwano gwo nga yagambye neeyimiriridde omuntu bambi mugambe ajje amusayiningire wano ku kooti e Masaka twetagayo ne bashurities abalala come with national ID and LC letter jangu ne national ID ne LC letter Wambi Jonathan, thank you so much. Webalire ddala jangu ne national ID ne LC letter bano abaana abasigadde jjo nga tetubasondedde sente tebeeyimiriddwa then nabo babenga basobola okubeera nga beeyimirirwa olunaku olwaleero n'olwekyo kyembasaba abali ku the updates online page au the Almighty Family Sami au bonna ku ttiimu kwebali era abo nabo jjo twabasasulidde abo nabo jjo twabasasulidde lwekyo kyembasaba abali ku the updates online page bambi mukozese kye bayita speed abaana mwe abeeyimiriridde bannammwe mujje mubasayiningire bambi babenga basobola okubeera nga bafuluma okubagenda okufuluma n'ensubuga Muhammadi naye kwali era oyo naye twamusasulidde jjukira bangi 13 mu 2 bangi mbogo naye twamusasulidde kawoya mike 5,000 nkirabye gituuse thank you so much kawoya mayiko emitwalo 5 gituuse jo ekyabaddewo teyabadde realist wabula ekyabaddewo nti babazizzaayo olwokuba twali tetumaliriza prosesi yonna kyekyabagisizzaayo abamu temwakitegedde ekyabazzeemu nekibazisaayo era kati bali mu prison tebali ku police because wadde tunaba kumayira nga twamulamuza asayininga ku beyiro zaabwe yali tanazisayiningako olwokuba lisiiti twali tetunaba zireeta eza banka lisiiti za banka twazireseleeti olw'ensonga time gye twakoleddemu ekintu ekyo twabadde leeti nnyo naye twasobodde okubeera ng'abangi tubasasulira kitegeeza kati kumakya ate tugenda ekintu kubeera nga tukyanguya tugenda kubeera nga ate tukyanguya kati kumakya n'olwekyo embeera bwetyo bwerwala nga Mr. Apodity ate emmotoka eziri e Kalangala nedda mbadde nsaba tusooke tujjeyo abasibe then emmotoka tujja zizijjayo oluvannyuma emmotoka tujja zijjayo oluvannyuma katusooke abantu kubanga obulamu bwe businga kiri kidduka tujja kukijjayo tujja kukijjayo n'olwekyo bane munshiyalingira live video eno buli ayina gwe yeeyimiriridde nkwetaaga olipootinge kati ku poliisi e Masaka buli ayina gwe yeeyimiriridde nkwetaaga olipootinge kati wait now ku poliisi e Masaka nkwetaaga olipootinge kati ku poliisi e Masaka buli kiisi oyina gwe yeeyimiriridde bambi dduka ojje kati ku police e Masaka nkwegayiridde jangu osayiningire omuntu gweyimiriridde
jangu osainingire omuntu gwe weyimiriride because jo process na jitambuza bulungi omulimu nakutambuza nga nene timu jetwabadde nayo ba manager John bani naye nga yemukimanyi Mr. Update abana bafebe bakwata bangi ate bakwata crew muje bakwata ekugaba akwata abantu abali substantial be bakwatibwa kakati nga kituyina okukola kwe kubalwanira baveyo then tulabenga ate enteekateeka eyamanyi g'abantu esobola okubeeranga etambula esobola okubeeranga etambula nolwekyo buli alina gweyimiridde bambi yangu wa omuntu oyo gweyimiridde oje otuyambe tubenga tusobola okubeeranga tukola ki tumujjayo buli aina weyimiriride jangu musayiningire tubenga tumujjayo ate nawe ali mu kibuga Masaka ng'osobola okujja misinde nojja ne weyimirayo omuntu wano mujangu ne erosireta jangu nendaga muntu oli gino embega iridde abana abalala abatakoze eki lam akiramus au much is remaining katuje tugattemu tulabe sofa twagenze jjo okuziba nga tubulako miliyoni nya ku miliyoni amakumi abiri kuba mwasonze jjo miliyoni kumi na mukaaga era ne tuziwa mukulu Kayemba Solo era y'omuku basasula mu banka ate kati Mr. Update mukusasula eri mu banka ate kati ogusigwange twagabanye emirimu Honorable Kayemba Solo ye yabadde ku kya banka kusasula ne bamaneja John Mr. Update nga atenze ndi kugwa kufandira izinga tulabenga sente zisobola okubeera nga ziwera nolwekyo yembeera eriwo abali ku the updates online page tubuzaako miliyoni nya okulaba ng'abaana bonna bonna baggwayo naye nejjo abeeyimiriddwa olunaku olwajjo ababeeyimiriridde temwasayininze muddeemu mukomewo mubasayiningire babenga bayisaawa ssatu tufuluma nabo bayisaawa ssatu njagala nga Mr. Update tuve ne Masaka tuolekere mu kibuga Kampala nga tugendera mu celebrations n'abantu baffe mpola tugende bambi abantu baffe bali bubi Olive Kakoza message ngirabye thank you so much Olive Kakoza message etuse so yembera eriwo abali ku mukutu guno ogwa the updates online page nga mugobera Mr. Update abana baffe tebavuddeyo olunaku olwajjo lw'ensonga twamaliriza leeti so kyemba saba ne bano abasigaddeyo bonna kuba saagala mwana kuleka mwana yenna Masaka saagala Mr. Update kuleka mwana yenna Masaka nga bwe nakola ab'ekitalya n'ekigo ne mbajjayo ne bano bwe ŋŋenda okukola mujjukira ab'ekitalya n'ekigo nze yakiyingiramu Mr. Update era abaana ne mbajjayo abasibe bonna sente mwazisonda kuba naate abo nno baatusaba ssebo 800 gye bali baatusaba kwaba ab'ekitalya n'ekigo mukimanyi nti baatusaba 800 neera Katonda ono nga bw'atalya nguzi era Katonda n'ansaasira ne mbajjayo baana 32 abaali ekigo n'ekitalya era fandizi ng'eyo nze yagikola abaana bonna ne tubajjayo 32 awo mwanne esigamo nga nti Mr. Update kati ebigugu twabikwasa gw'obisobola nolwekyo olwaleero Simon Edu nzirabye sente kikulu mwaŋŋaanye okusoma amannya gammwe aga gano gennyini ate for security reasons nange Mr. Update nnyino kigoberera ne Simon Edu obakabo tubulabye ekituuka wano kyetunootinga era ngenda kuba mbasomera basomera tubuzaayo meka sofa meka ezibulayo naye nga jo wetwazibidde nga tubuzaayo miliyoni nya jo mwasonze miliyoni kumi na mukaaga mwasonze Princess Kaiso ongeye nkuweereza ku MTN waliwo message etuse Princess Kaiso ndowooza yeyiyo ngirabye Princess Kaiso message ngirabye zamukagwa message yo yakatuuka kati zamukagwa thank you so much yo message yo etuse ngirabye so bane mubeba gumu abantu baffe lero bonna tuvaayo nabo omulamuzi teyabadde mubi naye nga ate yasosola abanga ali complicated ne omulamuzi yabadde mulungi ambabuulira omulamuzi yabadde mulungi kubanga jukira do order from above naye omulamuzi yatubeeredde mu kyo yina okukkiriza ekyo bambi omulamuzi yadde mulungi yabadde nga ali complicated naye nga ate obwa complicated bwe ate bwe bugonvu bwe so bambi wekitiibwa omulamuzi thank you so much tukwebaza fo omuntu bwatukolera ekirungi tumwebaza wekitiibwa omulamuzi webale nnyo webalire eddala abaana abo tebalina musango lwakuba nabadde nze nsabye from morning jo nga nsaba bambi omulamuzi abaana baffe babawenaani cash bailo ekitaasobose naye ekikulu omulamuzi yatuwadde bailo
kubana baffe bonna. That's why twasobodde okubeera nga tugenda mu process eyokusasula. Nolwekyo omulamuzi yabadde mulungi. Thank you so much. Thank you so much. Our brother yabadde musango gwaffe. Bambi webali nyo webali ddala okuwa abaana abo beiro. Webali nyo webali ddala. Omulamuzi akola ekirungi nga tumwebaza. Mulamuzi bw'akola ekirungi nga tumwebaza. Ati twebaza president wa Uganda Dr. Robert Kyagulanyi Ssentamu olwa financial assistance naye gye yaweereza ng'omuntu okulaba ng'abaana baffe bavaayo. John nawe obaka bwo butuuse 200 kituuse John njirabye. John njirabye obaka bwo butuuse. Steven ndoza kye kimu awo. So embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page gye twasonze milioni 16 okuweza milioni 20 nga twetaaga milioni 4 olunaku olwaleero abasibe bonna beeyimirirwe baleme gamba segirinya ate mwagyeyo gundi ate gundi n'asigala mwagyeyo gundi gundi n'asigala. Bambi kye twagala okwewala twetaaga buli muntu yenna afulume. Waleme kubaawo famire abagamba ate segirinya mwagyeyo ye gundi nze ne muntu omwana wange ne mutamugyayo. Basibe bonna twetaaga babeere bweru kubanga mujjukira abaana bambi balina bazadde baabwe ekyokubiri balina obuvunaanyizibwa ate balina okulonda pulezidenti waffe wa Uganda addako Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye nga tukyetaaga ttiimu y'abashurities abalina okweyimirira kati bano be tusondera. Tukyetaagayo ttiimu y'abashurities bw'obanga bambi oli Masaka bambi tuyambe oleete ebbaluwa ya LC wano ku kkooti ojje n'ebbaluwa ya LC tokoma kujja n'ebbaluwa ya LC n'endagamuntu oli gino gyangu nayo bambi otuyambe tweyimirire ku baana bano abalala abaasigaddeyo nabo tulabe nga basobola okubeera nga bafuluma bano bwe tuli mu kusondera. Naye ng'ennamba ennene yo jo kyasuze kiwedde nga ne payment mu banka ewedde. Jukira payment ya banka eno ina process bwe mutuuka muli ate ne babawa ebbaluwa ez'okujjuza biwanvu nnyo assessment letter bitwala obudde bungi nnyo bitwala obudde bungi nnyo assessment biki. That's why twagala bitandika kati ku makya zigenda okuwera saawa 3 nga tewali kwekwasa ng'oweekitiibwa omulamuzi asayininga busayininzi ku bbeeyiro zaffe abaana baffe babenga basobola okubeera nga bakola ki bafuluma. Nolwekyo kye twagala tetwagala kuleka muntu yenna tetwagala kuleka muntu yenna mu kaduukulu. Tetwagala kuleka muntu yenna mu kaduukulu abaana bonna twetaaga bafulume. That's why nkedde nga bwe mbabuulira ekiriwo twetaaga abalala abeeyimirira bano abaasigadde jjo nga tebeeyimiririddwa ate n'okukoowoola abo abeeyimiriridde mudduke misinde mujje musayiningire ku baana be mweyimiriridde. Mwagenze ogenda ate nga temusayininze kubaabo weeyimirira omuntu ate olina okusayiningako. Wali ku beiro form olina okubeera ng'osayiningako ekiraga nti gwe weeyimiriridde. Bw'otasayiningako tebamuta. Nkiddamu, bw'otasayiningako tebamuta. Nolwekyo mukomeewo abamu abagenze bambi musayiningire bannammwe be mweyimiriridde. Waliwo ngambye Mr. Update Airtel etuuse ku maximum nibane Airtel maximum gyetuukako ya 70,000 bannange. Kati kamba we Airtel endala. Kamba we Airtel endala. Kamba we Airtel endala hiyo. Iliwe bangi egize Airtel endala hiyo. So chengeza ako kubagamba abali ku the updates online page embeera bwetyo bweri. Abaana baffe leero bonna balina okubeera nga bafuluma kye bayita amaanyi g'abantu. Ate Mr. Update bwe ntandika ekintu mala kukiggusa kubanga enteekateeka mwaginkwasa. Twebaza Kansere Wisi mu nteekateeka eno otuyambye nnyo. Akanso Katana mu nteekateeka eno otuyambye nnyo. Ttiimu yonna gye twabadde nayo olunaku olwajjo bambi mwebale nnyo mwebale ddala. Gyebadde collective effort ffenna twakoledde wamu okulanga abasibe bavaayo. Kansere Wisi, Kanso Katana, Niawo, Manager John, Honorable Kayemba Solo. Ttiimu it was a collective effort. That's why twasobodde okubeera nga tukunganya milioni 16 temukiyita kyakusaaga.
within an hour twali tumaze okolekitinga 16M. Nolwekyo mbateddeko ennamba endala ya Airtel esooka eya 07 08 95 5 9 8 erimannya ga Kasaga Bosco, ate eno esembayo erimannya ga Mr. Update Segirinya Muhammad, naye ng'esooka erimannya ga Kasaga Bosco. Era bw'ozisindikako meseji wano tuba tugiraba ne tugisoma, meseji tuba tugiraba ne tugisoma. Ennamba gye mbateredeko eyokubiri eri eya Airtel bangambye bwewezeze emitwalo 5 negenda mu maximum neraganti ejjudde. So embeera bwetu weri, buli eyeyimiriridde omuntu mbegayiridde mujje mubasayiningire. Eyeyimiridde Edi Mutwe jangu, eyeyimiriridde Dani Gundi Dani Magiki jangu, eyeyimiridde Bobby Yanga jangu, eyeyimiriridde Nubian Lee jangu. Ekirungi aba Nubian Lee abamu eyimiridde tuli nabo, abeyimiridde Edi Mutwe tuli nabo bote bazeeyo, ne waliwo abeyimiriridde abaana baffe abalala bambi ate bo bazeeye Kampala. Bambi mulinnye mujje ekirungi Masaka si wala nnyo. It's 1.5 hour drive oba otuuse oba omaze okubeera ng'otuuka. Nolwekyo buli eyeyimiriridde bambi ekintu tewakimaliriza wakikomeza mu bbanga, olina okubeera nga osayininga ku gundi gye wakoze eki, osayininga ku lupapulo olwo, olina okusayininga ku bailo fomu omuntu gweyimiridde babenga basobola okumuta. N'ekirala tukyetaaga ennamba y'abantu abeyimirira, bashulitizi tukyabeetaaga, bashulitizi tukyabeetaaga mujje, kuba n'abaana abalala betuli mu kusondera twetaagayo bashulitizi abalala ngaana, bashulitizi ngaana mujje wano e Masaka yangule National ID n'ebbaluwa ya LC. Tukyetaagayo bashulitizi abalala nga ana yangune National ID ne erosireta bambi tweyimirira abaana baffe babenga basobola okubeera nga bafuluma. Jukira batugambye beetaaga omuntu eyimira ng'ali mu jurisdiction ey'abasibe mwe bali. Kitegeeza twetaaga abasibe abali mu bitundu bye saidi yeeno ey'e Masaka. Tekisinziira nti ova Masaka mu tawuni bati kasitoba ng'oli Masaka. Beetaaga omusi eyeyimirira ng'ali mu jurisdiction mu area yenu e Masaka, nti kijja kuba kyanguyira gwe batadde okubeera nga dda alipootinge bikoze yamweyimiriridde bw'abanga ali eno Masaka. So embeera bwetyo bweri, abali ku the updates online page twetaaga abaana baffe nga bali bweru, twetaaga abaana baffe bonna bafulume babe free. Twetaaga abaana baffe bonna bafulume babe free. Nolwekyo kye mbasaba abali ku the updates online page, namba zizo nzibateredeko, emu erimannya ga Kasaga Bosco, endala esemba erimannya ga Segirinya Muhammad. Ze namba ebbiri kati zembateredeko, twabenga nezo milioni enya tuzikunganya kati kumakya, kuba time eddako Mr. Update ngenda kubeera busy. Njagala bayisaawa nnya ngamba walaivu update nti abasibe babano ndi nabo nga tudda Kampala. Nga tudda Kampala wali kamocha, nga tukulisaya basibe baffe, nga tubasalira yawo kabuzi bambi, nga tubakulisa ekkomera, nga tubakulisa bambi ekkomera, tujja basalira yo kakabuzi. So njagala bayisaawa nnya nga live update eddako nga mbagamba babano baganda bange ndi nabo. Mwenda mwenda mufune kusanyu ni abantu baite mukyebaka olw'okuba nti abaana baffe babakwata. So njagala bayisaawa nnya ekyo nga kivudde mu ddiiro nga abasibe ndi nabo nga nonya bunonya basi batwala kubanga bangi ate motoka zaabwe bazikwata. Kitegeeza tulina kunonya basi ebatwala nebayiwa wali ekamukya, then families zaabwe ate we zinabalisivingira ekamukya. Ekitwagala tukikole within a shortest period of time, kitegeeza nti bayisaawa mukaaga oba musanvu tubenga tuli Kampala n'abasibe baffe bonna. Wamukitegedde? Bayisaawa mukaaga musanvu tubenga e Kampala tutuuse n'abasibe baffe bonna, kuba tewali kati kikugira. Oweekitiibwa omulamuzi yakkiriza abaana baffe okubeera ng'abata, kati tewali kikugira kyonna, tewali kiremesa. Kyetufa kati tulabenga ne zino sente tuzisasula kati kumakya nga banka tezinnabeera bize. Oyinza okugamba nsasuliddeko abaana babiri, oyinza okugamba nsasuliddeko abaana bana, oyinza okugamba nsasuliddeko omwana omu, tekiina mutawaana. Tubenga tusobola okubeera nga miliyoni zino ennya nazo tuziweza immediately, then process eya payment ebenga ekolebwa kumakya, kati kumakya. Ennamba esooka ereeta mannya ga Kasaga Bosco, ennamba esooka ereeta mannya ga Kasaga Bosco, si Bosco oli owekibuga.
abula Bosco ono mulala Kasanga Bosco eyo kubiri eleta manya gasengiri nyamwa madi eyo mujimanyi namba ya mwe ya the updates online page so embera bwetyo bweri abali ku the updates online page ngatugezaako kulaba ngensonga yabana ngensonga yabana baffe ensonga yabana baffe esobola okubera ngekola ki egwa ensonga yabana baffe esobola okubera ngegwa then tugenda kuingira 14th ngabana baffe bonna bali bweru 14th olonge misapulete mutufye tuinza kowa kukwebaza kubanga mu mbera yono yimirirawo munange sinza kutayimirira we chikwata ku Edimutwe ekikwata ku Nubian Li ekikwata ku bana baffe ba NUP tetwebaka chovola fena tukolera wamu President wa fete yeba kanga wa kutomwana, paka ngomwana afuru mye. Fena tukolera wamu, it is a collective effort. Elote baza honorable bati chagula nye sentamu, ntienu solidarity guwa jitu zimbamu. Tiwebaku wataku segiri nyabana wananga bavayo, bebaku wataku edimutu wabana wananga bavayo, nebaku wataku mwana wafono wabulijo, abantu wananga bavayo, because ours is a collective effort. Era honorable chagulanyi, webali nyo, okubera nga chine chintu, ochitu zimbiemu, echokolera awamu. Ekitu kino ekyokukolera wamu kye kisinza okubeera nga kituzimba ne tuba nga tukolera wamu n'olwekyo tiimu personage we ascending emitwalo abiri bambi tiimu personage we ascending emitwalo abiri Maggie Ssemakula age bagera tusindikira emitwalo abiri ku basibe baffe kitegeeza omusibe omu bamusasulidde omusibe omu bamusasulidde timu personage mwebale nyo mwebale edane eti zinaba kutuuka bwe zinaba zituuse era message njja kuba wano nga ngisoma bambi mwebale nyo mwebale edane kitegeeza omwana mulamba bamusasulidde kitegeeza omwana mulamba timu personage basazeewo bamusasulire n'olwekyo mbega iridde abantu mwenna abeeyimiriridde mwanguwe mujje wane Masaka musayiningire abantu be mweyimiriridde abaana baffe bafulume ate tuleme kuno onya bunonya bambi tukwegayiridde bwoba tolina transport kubira Mr. Update ongaye nazeeyo nga simanyi naye sina transport ngenda mukuweereza because gwe yeeyimiriridde ate twetaaga signature yo ebere appended kuchi ebere appended ku beiro fomu yo amuganda waffe abenga asobola okubera nga afuruma kitegeeza buli yeeyimiriridde nga tewasayininze jjo komawo osayininge buli yeeyimiriridde nga tewasayininze jjo komawo osayininge tulabenga baganda baffe bayisaawa musanvu baba Kampala nga tutuuse kuba saawa satu omulamuzi yatuwadde okubera nga asayininga kugundi zino zonna kuchi ku bayro form zizino zonna nga amazo kulaba receipt payment receipt ya DTB bank ya DTB bank n'olwekyo yembera eriwo abali ku the updates online page yembera eriwo abali ku the updates online page jo twasonze 16M for one day only twasonze milioni 10 na mukaga mwo manche kitegeeza ekyo milioni 10 na mukaga omanche kitegeeza mulimu gwo mwakozo omanche kutegeeza milioni 10 na mukaga bane mumanye sanyule dafunye Mr. Update nga musondera abana obumwaunya akadukuru bangambye ne kole batadde abana batano simanyo bavudde bate bavudde yo nenga batadde batano nina obadde bagula ko sente za kweyimirirwa ntugamba katusoke tukwate ko kimu ne tugamba katusoke tukwate ko kimu ne nsoka ne nkwata ko ekino Masaka then we tuna maliza ne bali abekole ba ne yate kweyimirirwa jo sweet mama te yabadde ko ahite yabadde kati nga sweet mama ye mulwadde jo omulamuzi be yataddeko ekkole nga te sweet mama mulwadde ate tebaamutadde ekyo nakyo kyakira bwe kyankubyemu emabega wa sweet mama nadde njagala abiri ku aba batano jo be batadde ate taliiko kati obangi ntaliika ate amanyi ne ganzigwa Mr. Update kuba mulwadde sweet mama yetaga medical attention n'olwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page kyoweereza kye tusoma ennamba esooka erimannya ga Kasaga Bosco ennamba eyokubiri erimannya ga Ssegiri Nyamwamadi twetaaga okuleizinga 4M then ne ttiimu ey'abakoligi baffe abalala nayo ebenga tujyeyimirira olunaku olwaleero ebenga efuluma n'olwekyo ge mawulire agaliwo genja gano okubategeeza kanaaba ate Mr. Update ndabenga ate nsobola okusala nsala busazi kubo nasuze wano kumpi ne kooti ndabenga ate process endala yonna tukitandika kati kumakya naye nga bw'oba oyina mukwano gwo eyeeyimiriridde mugambe immediately ajje atujoyininge mugambe immediately ajje atujoyininge wano
ku koti e Masaka abana baffe bonna babenga basobola okubeeranga bafuluma. Olwekyo ngenda sooka nveeko Mr. Update. Walange Mr. Update mbutufu sana wa Vice President ngokola waluwa na agambe Mr. Update abanaka mpe batakuwa we mupiba na haba tukoze bubi nida bajia kumpa temutia ye bajia kumpa banaka mpe bainzo utampa we mupi he bainzo utampa Mr. Update nza imirida wa wenti mumbera yona teba sora utampa kaluru he banaka mpe kaluru bajia kampa mumulinde mfurume na basibe he mwanyi na zatu wademi tuwaro makumi ya abiri jitu use. Magi Semakula, thank you so much. But what the emitwaro makumi abiri basasuli domwana mulamba bambi sente zituse ku simu ya Mr. Update emitwaro makumi abiri mwebali nyo mwebali liddala emitwaro makumi abiri mwebali nyo mwebali liddala emitwaro abiri jituse kitegeza basasuli de omwana mulamba. Thank you so much. Tusaba Allah kusasule mu musera mwanyi na Zemagi Semakula ne timu yo personal age bange timu personal age twesonze mu mitwaro makumi abiri timu personal age mujinebalizeko mitwaro makumi abiri bajisindise era jituse timu personal age big up orange Mr. Update mbutufu singapo mtu adala solo kulonde mirundi era nandi kulonze mirundi ena bambi mwebali nyo mwebali ddala ee kino mune president Kyagulanyi ya kitu sigamu collective effort. Buli wabera okunyigirizibwa kwonna Mr. Update wembeera Ruth Pauline agambye nti atuwadde dola 5 zibate zinaba kutuuka Magi Semakula esente zituuse emitwalo makumi abiri waluma nyinaffe waluwo anyuno Ruth Pauline ange dola 5 tizinaba tuuka mwanyinaze kawempe people don't lose hope Mr. Update ye answer oh thank you so much abantu bonna bagamba segiri nyaba mulonde era bwe mutyo mwayimira nange ku kadi mwagoberera my previous activities ne mugasegiri nyaba muwe kadi atulaba waka wali kati ku bwa road councilor muli ne tufuko mubaka atebwe nafuko mubaka muna muchadda mukaba nti segiri nya atakati nokuja wono ntusonda ebyo nebyo kusonda tujja bivamu kuba Uganda empya nge kulemberwa Kyagulanyi tewagera kuba maziga waluwange ate map media na yali ku timu jetu asonde duluna ku rwajjo era na ye ku list yabaino kufuluma olwalero kwali Nubianiri alikulisti eno kufuruma olwalero. Edi mutwe alikulisti eno kufuruma olwalero. Dani Magiki alikulisti eno kufuruma olwalero. Mbogo alikulisti eina okubelanga efuruma olwalero. Walange Mr. Update namba ya Airtel erimanya ki? Namba ya Airtel erimanya ga Kasaga Bosco. Ya Airtel erimanya ga Kasaga Bosco ate ye MTN erimanya ga Segirinya Muhammad. Bambi timu personal age mwebale nyo mwebale dala mwanyi naze Magi Semakula mwebale nyo contribution ya mwe okulanga abana baffe bava mu komera babenga tubeera nabo olunaku olwaleero so leero abanaye temumanyisa nyule ngenda funa Mr. Update banange mumanyisa nyule ngenda okufuna nga Mr. Update ngenda wali ku bus park nzijayo bus abana baffe tubapango mu bali nya bakomawe Kampala mumanyisa nyule ngenda okufuna Mr. Update anange temumanyisa nyule ngenda kufuna banage ngenda kubera musanyufu nyo ngenda kubera musanyufu kyo tolu natandise ndugusiza kwa icho kyensingo okwetaga Mr. Update njo tolu natandise ndugusiza nze mbebaza sinza nakowa jomu asunze milioni 16 kanu imagine mchite cho kusaga echo olwambuza Mr. Update ate Kampala Lukumani aliko timu egendo kufurumera olwalero erukowe Lukowe David webali nyobali edala obakabo butuse Lukowe David obakabo butuse emkulu Lukowe David obakabo butuse thank you so much bani mumanye sanyule ngendo okufuna Mr. Update nga abasibe bonandi nabo tudda Kampala nga chikudde wani egenda egule kubo nga chikudde wani egenda egule kubo tugenda nabasibe baffe abanange ngira kubera musanyufu banange kwane jjo bane sente ze twasonze temukiita kya kusaga nsubuga Muhammad ali ku timu egenda fulumo lwalero walwambuza the almighty family nayo eri ku listi efulumo lwalero nayo bafuluma lwalero bali kulisti efulumo lwaliro abo ntwasuze sebo tubasasulide
twasuze tubasasulidde ate Nobert tebaamukwata ku ttiimu gye baakwata Nobert taliiko. Ennamba ezo ziri bbiri, esooka ereeta mannya ga Kasaga Bosco ya 07 08 95 65 81, ate ennamba eyokubiri ereeta mannya ga Segirinya Muhammad. Twasuze nga tulina deficit ya miliyoni nnya, kubanga jomu asonze miliyoni 16 okuweza miliyoni 4 zetuetaga. Waluwange misaplite nambo jisoma nyo. Enamba hiyo rede ili pin down. Jikebedewo. Eri 0708. Chienda mutanu. Nkaga mutanu. Chinana muimu. Eri manyaga Kasaga Bosco. Kiyonga ibula. Obaka butu use. Thank you so much. Webali nyo webali dala kiyonga ibula. Katonda akusasulemu musela. So tuetaga okulanga nezo milioni nya tuzisonda abana baffe abalala abateyimiriddwa jjo nabo bayisaawa meka sawa bbiri kati ngenda mu banki ya DTB then disti jjo eyafisse nayo tugisasulire tulabenga ekyo nakyo kigwa olunaku olwaleero. Ekyo nakyo tuetaga kigwe olunaku olwaleero, tumanye nti Masaka tetulinayo kati musibe. Tumanye nti abaana kati abasigaddeyo bali kole, kuba abasibe bafa abekole, nabo twetaaga okubeera nga tubalwanira bafulume. Naye nga twasoose bano ab'e Masaka, then ne ttiimu endala ekwataganya abekole, tetwetaaga muntu yenna mukomera. Ffe eyo ye aimu yaffe nga NUP National Platform. Nolwekyo kanetegeke ate nja kubanzira ne update nga bwe twongera okukola ka fundraising ake miliyoni nya ezibulako abaana baffe nabo bayimbulwe. Naye nga mpunzika buli alina gwe yeeyimiriridde, duka misinde ojje wano ku kkooti e Masaka muno omusayiningire abenga asobola fuluma. Naawe ali mu Masaka nga osobola okujja okweyimira ku baana baffe abamu, jangu ne LC leta ne National ID abaana baffe tube nga tusobola okubeera nga tubeeyimirira. Kale ngenda kudda ne update oluvannyuma ennyo eya kkooti ne process nga bwe tugenda okugitambuza, ate tugenda kwegabanya abamu basigale ku kkooti, abalala bagende mu banka okukola payments ez'abaana bano abalala be tutasasulidde olunaku lwa jjo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.